Popin Media. Gide mu mbeera zaffe abaana bali balwana olutalo lwaffe olw'amaka mu kifo ky'okubatereeza ate bajja badda mu kirala. Eh? Sidingana naye wakirinfwa. Nedda ebyokudingana birala. Otema wano ejambiya sidingana naye nze. Kubyankoze answasiza ekyalo kyonna ntandikira mukulu Colin. Sidingana ne muzeeyi. Nedda Era ddala butaba nkonvaka bwenzi. Eh, yabadde avaawo kiro ekyo mugambe omukazi ono muganda wa kituufu naye omukazi watambula engendo za simanyi Watuuseyo omukolo n'ogulaba. Atambula Nga twagala twogere, era twogedde Kati ebigambo ddala byange. butuufu. Yagambye nti yamukubidde esimu senga bayinza okwogera teyamukubidde esimu yabadde Dennis. Dennis ono namusanze ayoza okuleeta ebyennyanja. Balubirizangako mbeera ze mwenge era obukakkamu obw'okuleeta ennyaanya ewaka n'ebyennyanja byabagamba alaba emyufu ziweddeko kati ayagala okuuza obuufu eri ate bwe ziriba zituuse akomewo eno kyesigenda akwatagana nakyo namulekera obugagga buno nze mbadde mbulimamu kitaawe oyo yatulekera ekibanja nga temuli mwanyizi yasimbanga nga nkoola emiti egyo nga asimba nkoola abadde e Kampala okumala emyaka nga ndi wano n'abaana bange tukoolera emwanyizi naye nagamba olw'okwagala obulamu nga ndaba obulamu bwange bujja genda nga nkaayanira emwanyi zino n'ekibanja ekirala basebo kiri wali nafumbirwa alina emyaka 10 n'egyo nentandika okukola mu kino ekibanja nafumbirwa alina emyaka 10 n'egyo nga nzija okufumbirwa muzeeyi oyo nkola n'omugongo wano egumba lyata olw'okutama nga nima muno olumbugo saawa zino kino akinzigyeko asitudde amaanyi ekika kye kyonna akisitudde emmere basebo gye mulaba muno mwabaddemu muwogo naye ng'ekika kyeyuwa wano ne balya nze saawa zino emmere engula twambukeko awo basebo mulabe muwogo gwe yatulekesa ali mu nsiko nti temulinnyayo kukoola nefukamira ne mugamba taata w'abaana mpaako awantu nteme olumonde teri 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 tomungobereranga era n'agamba abaana ne mungobera bajja bakuba obusaale waliwo omwana yawaliriza anoge muno ffe n'amugamba mwe bagenda bakubira eno obusaale mubeere eri gye nabaleka gye yatuleka anoze emwanyi nga bwe mulaba ekibanja kino kinene kutuuka kuli anoze alidde kye bayita ssente tetumulumbagananga ffe tubulwa nzija nenjiyitamu nga ngenda sima muwogo omwami oyo ng'ali omwo akola ye mukozi we naye ng'etonye wansi eti nenjitunulako nentulika nenkaba nezirayo eri abaana bangamba maama guma naye nga njirabye etonya nga naye 10 kyengenda ogula ennyaanya sikirina naye nga nfu ababadde nga tukolamu n'atunda n'agenda n'anywa n'anywesa n'abaleeta wano omwo mu nju ne balya ne banywa ne banywa walagi ebbiya abakazi bajja bava Kampala bakwatiridde muno walagi ne bakonkona ne banywa piki ne zimulema okufuga n'atereka ku mulirwano. Ebbuba likuluma bakazi bajja ne bava Kampala nga mwenna mwagala kinjogeza ekyo bwe kityo lwakuba nti mpitako nenjiraba essaawa zino mukakamu lwakuba zino ziweddeko ayagala ajje ewaka abeere eyo ate bwezengera ate akomewo eno kwegamba atukolemu efujjo njagala efujjo likome njagala ekisembayo nedda biri birala biri ebyokuddingana ebyo tebiriiwo sidingana naye wakirinfwa nedda ebyokuddingana birala otema wano ejambiya sidingana naye nze kubyankoze answasiza ekyalo kyonna ntandikira mukulu Colin sidingana ne muzeeyi nedda kati ensonga y'okuddingana ndala sidingana naye olw'ebikolwa byampisaamu n'abaana bange biriwa kuba kati lwe lwaleero mu mawulire tulimu omulundi ogwokwo omutima ngujjawo nze namulekera emaali yiye alye akozese nga bw'ayagala wabula ampe abaana bange wenajjanga school fees ne bwe yeekebera mirundi 10 nze mukulu Colin omutima ogwange gwayimirira gwaga njagala kifo kyange ntongozebwe nti wano wange manye nti kati wano wange niwenajjanga ebirabirira abaana bange nange mwenyini muzeeyi sikyamwetaaga mu bulamu bwe yagobye buli omu bawa omukyalo ono yasobola obagamba ekyabaze yagobye tetwasuzeewo abaana mweze emyaka sina mwana muto munvi atugoba yatugobye ewaka agamba muveeyo muve mu bintu byange kyokka bino byaffe era twetwakolanga kati atugoba tulagewa ndagewa n'abaana abo kubanga byemaze naye wano wange mumanyi emyaka gye mukoma okubeera olwaleero okukuba omukazi toddayo kukuba mukazi n'olunaku olwo ojja kugenda mu kkomera ebyokusambasamba ebintu ng'ogenza awaka nawe bikole ki bikomye okuva leero oli musajja mukulu otuludde weetaaga abaana bo abaana bo tebakulaba Tosobola kukuba mange nga nze etunula n'okwata mange ettaayi. Olunaku tukuze okuba maama waffe. Abaana bajja kukusambasamba, bajja kukusamba bano. Abaana bo mbalaba bagonvu, tebalina na mbeera. Omwana wo n'atuula naawe leero emyaka gyonna gyonna, omwana wo kye bayita family planning si kuzaala, kutuula n'abaana bo obuuze ono kikyasobola okukola ki okukola. Omwana azzeemu amagezi, asaaye ekibanja, ekibanja kyabwe kyasawa, kino ekibanja kyabwe kyasaawa. Njagala wano wakome effujjo, era oyo mbadde mulagidde, tukategedde okuva wano okudda wano komera likole ki ligguddwawo, ngenda kusiba bbaawo, tukategedde. Nadda wuliriza, obadde otugamba ki?